kuzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya namwe mujebale kwaje mukwasaganya muri mutya kansubire muri bulungi nyo oluvanyuma lwa Coco Fingo kuvayo nakwate motoka ye ekikacha Range Rover najikuata naji offering ayo nagamanti ye mwetegefu okuvuga buli mukyala ali olubuto ngali mu emergency nga asubira okuzaala yabagamanti ajja kubavuga betwalire mu ddwaliro omukuomu kwekastogera ku macha noita mitendera nofuna Coco Fingo wali okutuusa kenzirusiye okusobola okubanga ekutwala mu ddwaliro kinono yakikola ku mutima gw'obwa seruganda okusobola okubanga tuyambagana mu mbeera nti ebyentambula byali bikalubye nga abakyala ate balina okuba n'emergency ez'okuzaala mu bwangu ddala Coco Fingo ono bwatyo kyeyawaayo kirakasansa okuzaala ebibala oluvannyuma lw'omukyala omu okuzuuka ku makya kusaba nga 10 ez'ekiro n'agenda n'akonkona Coco Fingo ku gate namugamba Coco watugamba ojja tutwala mu malwaliro jangu ngenda kuzaala omukyalo no ba w'omukyalo ono yazadde yabadde taliwo ng'agenze ng'ali Masaka ndoza jadali okuba ku byamaliriza munnange Coco Fingo n'asitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi n'akwata omukyalo namuteeka mmotoka namuvuga namutwala mu ddwaliro ogenda okumaza ng'omukyala ku saa 10 ez'ekiro azadde baby girl era watu Coco Fingo nabera musanyufu nnyo ku lukiya tuyada akoze ekyokubanga alina kyagase ku ggwanga lino n'okutondawo obulamu bw'omuntu bulamba bwate Coco nagenda ku kutuko ka Facebook nabaga bannanga omwana tumuwe erinnya oluvannyuma lw'okubanga ataasiddwa n'azaalibwa kino no this is very good kiraga basasajja nga bano babeta okubanga bwe respect endala mu industry eno kubanga asobodde okubanga avaayo n'ataasa obulamu bw'omuntu bulamba awe together so Coco Fingo weba le nyochi wakoze ejo kubanga osobodde okuzaazisa omukyala weba wegase ku musajja wa police yali DPC mu mbaalo oba zijukira era ya stilo yavuga omukyala ekiro mu motoka ye namwetwalira ku ddwaliro omukyala yamukubira essimu namuga DPC nfa nyina okuzaala ndi bubi nnyo nagaana abakimaje baali mu nsozi namutula mu ddwaliro era we batyo omukyala n'azaala ne Coco bwati ayingidde mbyafaayo byabo abasobodde okubanga batasobola mbu abantu bulambira Coco Fingo webale nnyo ndozo akana tunakatuma Coco Fingo nako nga gwe akawala wakanabira ka Coco bichisi manyao naye webale nnyo bale dela nze wa Emmanuel tubira ku lifestyle kubanga tuliziganya nga bulijjo tunakwatagana ato olundi ya mubere bulungi mwiraba.